Bannamukutu mbalamusizza mwenna abaliko ssaawa zino. Nze kansala wa Kiyindi Ward, Kigundwa Mary ow'eddembe. Tuli mu ddwaliro e Lugazi nga tuleese mutabani waffe ava ku kyalo Jjimbo naye ng'abadde abeera Bukwaya. Bamuyita Shafiiki naye olunaku lwa leero ggoonya emulumyeko omukono. Shafiiki yeetaaga obuyambi okulaba nti afuna obujjanjabi obusingako awo. Tutuuse mu ddwaliro ery'e Lugazi naye abasawo batutegeezezza nti ebintu ebisinga obungi byonna byetaaga ssente. Noolwekyo nkoowoola bannamukutu abali eyo, babaka ba paalamenti, bakansala bannange, tusobodde okufuna ambyulensi n'emutuusa e Lugazi era tusaba twongere okuyamba famire eno mu bintu byonna. Omwana wuuno kayogereko gye muli. Shafiiki ne woyogera. Mbadde mu kunaaba ggoonya n'ensika bwensisa mu mazzi ne mpuubabuuba kati nno neeruma omukono guvaako nze ne nvaayo. Bwe ntuuse ku lukalu mbadde siraba nga ndaba nzikiza ng'omusaayi mungi. Ng'olaba nzikiza yokka. Ekirala bannamukutu, maama w'omwana ono era Nakawere alina omwana omuto nnyo era nakati ali mu ddwaliro. So ennamba z'abazadde ngenda kuba nziteekako ku positi yange eno. Oyo yenna afunye ky'alina akiteeke ku layini eyo kuba bali mu ddwaliro e Lugazi. Mukama Katonda abankuumire. Yeddako yaawa